Okay, nkwaniza mukwano gwange omulungi ali ku mukutu amanya ndebezi Alex Masaba tuli kikandwa kikandwa kiri Hoima Road this is one of our estates naye nga ekkubo lyozobera oliraba that's the main main road okubanga evaako so ziri just only 500 meters okuva ku main road okujja ku estate naye nga olwaleero tukuleetedde ki atukuleetedde ennyumba ennungi family house eri mu kifo ekisirifu bulungi ng'erina neighborhood nungi in an estate ensonga lwaki tutandikidde eno njagala nkulambuzeeko ku neighborhood ate naawe yeetaaze plot tukyalinamu wano plots wano ku miliyoni abiri ekyapa naye nga 19 obeera ofuna so these are some of the neighborhoods maka malungi ennyo owosaanidde okubanga owuumuza ebirowoozo ne famire yo tugenda alambuula ffenna tutuuke ku nyumba yaffe ate olabe kiki kye tukusabuukuludde nkwegayiridde beera ku vidiyo eno ogimaleko kubanga bingi byogenda okubanga oyiga ekisookera ddala naogamba nti wetuba tulese vidiyo yonna ya propati etundibwa tosooka ga omugoberezi waffe okutunuulira ssente ezitundibwa ku nnyumba nedda esente ez'okubanga toli lwedde kusasula oba kuzigula oba tozirina fena of course sente buli omu alina kapasiti egula yennyumba naye ebiseera ebisinga nti ebintu bwe biti tubaako n'ebyokuyigirako ebingi ennyonyonyo naddala gwe atuwuliza ekisooka oyinza kwegomba fashoni y'ennyumba efashoni y'ennyumba gwe nga omugoberezi w'amasaba nsanzi naawe kikuyambako okugamba nti kale negomba okuzimba ennyumba bweti ya famire yange naye nga nalabye ennyumba bweti ku channel ya Masaba Nsanzi nange nenkola ki nenjegomba so bintu bingi oyinza kwegomba ebaati oyinza kwegomba finishingi oyinza kwegomba gypsum munda okay yesonga ki tugamba nti eno channel yo yekyakulembedde mu Uganda kuba nti tuleeta mutindo ate sinti buli kimu nkireeta nedda sireeta buli kimu nange enonyamu ekirungi kuba kimenti bankuba kyeyo twagala birungi ekyo kkiriza oba gaana bankuba kyeyo twagala birungi so wano ku estate era waliwo yazimbako oba lizino somero balunda nkoko ayo kubanga na project eve y'okulunda ndozo giraba nyungi nnyo so zino zona plots zino zolaba kasooli eno ebeera ya Kirayland waliwo olaba mwogo ebeera estate ya plot ya Kirayland kikandwa is ono Hoima Road mwe abantu abakozesa Hoima Road kilomita ziringa asatu okuva mu Kampala yesuddeko mu kibuga nagamba nti kati oba onoonya plot noonyako ekintu ekyesuddeko wabbali w'ekibuga osobole okubanga ofuna ku mirembe ofuna empewo ennungi estates eziri mu kifo ekisirifu mulimu okugula amataka agajudde mu bibuga wakati mu pollution webase n'emmotoka eŋŋombe kuba eno simanyi biki okay so these are some of the neighborhood oba eziri ku estate you can see eno bangalo ndozo ogirabira ddala magujja meereza ennyumba nsajja okitegedde ennyumba nsajja naawe ogiraba so njagala osooka olabe abantu bogenda kuliraanya mayogoleza nti bana wolya kikandwa ani asula eyo ani asula eyo some people they just charge out of ignorance olusa abatamanyi ye wawulya kikandwa alowooza wala naye nga tukyalinamu muno plots kyekisookera ddala mu estate eno twagiteekako abagigulako ebyapa byamwe byafuluma kati saawa zino agula n'ekyapa ogenda nakyo sebe akawunga kaidde kyekiriwo ya so zino zi neighborhood zono ziraba nti nyumba nsajja nyumba eyimiridde this is what we call retirement home ozimba ennyumba naawe ojja n'otuula n'ogamba ya kituufu ekyeyo nakijjamu kino naye ndowooza ennyumba ogiraba nnene bulungi bagiwadde bulungi height omuseresi yaserese bulungi wow I like it it is looking nice ino nyumba eno okubanga yabisenge nga bina sijingiddemu naye nga yabisenge nga bina so eno yemu ku one of the massive project eri ku kiku estate zino zona plot zolaba muno amabeera kasooli zibangule neighbor waffe omulala then this style
eno omugaga ali London, fashion age ya choosing, abantu be London mbagala nnyo, abobosezi bange mwena abampagidde. So tugenda ku nyumba yaffe etundibwa wano Kikandwa. Ennyumba endala yino naawe ogiraba, nyumba asajja agenda ateekako ettegula, bamaze okwaliriza akabaati, ndowooza olaba. So tuliraanye bantu ba Mujoro, tuliraanye bantu ba Miguwa, bampale enywere Muguwa, liraanye abasajja emekete n'abakyala amekete, nga naawe ddala olabira ddala nti neighborhood ebeera egasa. So this is also another beautiful house, guys. It's look nice. Nyumba ene naye ezo olaba zonna ziri kwa 5 ku 10. Ziri kwa 5 ku 10. So zezino ezimu ku neighborhood zetulina wano Kikandwa. Wano tulina plots wano, wano olaba ensiko, tukyalina plots ku millions 12, naye nga millions 19 tujja kuba tukuwa plot wano. Ono alunda nkoko, tulina ba neighbors. Yes, so wano kubisizza ejjinja limu n'ebinyonyi nga 5. Ugamba masaba njagala poloti okuliraana gali amaka ge nalabye. So wano dino neighborhood ugiraba, bano nabazimbye ennyumba zaabwe, ndoza bagula 5 ku 10, abazimbyemo ki family house yawe. So ennyumba yaffe gye tulese olwaleero, tugituuseeko. Ennyumba nungi nnyo, ennyumba nsajja. Wano musiko wano waliwo puloti emeneriranye n'ennyumba yaffe. Okay, so katika tugenda sooka okutandikira okulambula wabweru, amasanyazi gowe gali nga woolaba. Kati ennyumba yaffe tugenda gitandikira wabweru, sooke tugirambuze. Njagala nkulambuze bulungi nnyo nnyo, saagala nkupapye, njagala nkulaga ekintu kye twandiise beauty at its best. Okay, so ennyumba yaffe w'obeera eno wabweru, olabira ddala nti erina akasoli akalungi, erina senyenge wakye twandise barbed wires, matala kwegali. So wetujja wano, eno egeti yaffe eno egeti yaffe ka design kalungi nnyo, akaliko ak'omulembe. So eno yebagita kanope, naawe oyinza ogamba negombye kali ka fashion ka kanope, oyinza ogamba negombye ka design wabweru. So naagamba nti chano eno yeriwo okubanga ekuleetera ebintu ebirungi. So wabweru tunawo kagaddeni, obumuli mulinawo obulaba, akuba nti kati nze ng'omuzimbi yandibadde azimbawo wano, naabanga obumuli buno abuwa. Naye buno omuntu client anaaba aguza ennyumba eno, butunoonyi buno tubuzimbako wali, obumuli obwo ne bubeera mu kantu kaabwo. Okay, so ndowooza wabweru ogirabye. Ennyumba eno netudde ku ppoota 5 ku 10. Oyinza olowooza nti oba etudde ku futi meka, naye nga ennyumba nsajja nnyonyo. Family house, ennyumba w'omuwuliza ebirowoozo, w'oteeka abaana nga naawe n'ogamba kituufu, eno ennyumba eri waffe. Erina space yakuzanyiramu, ebisenge bigazi, erina finishing omulungi, gypsum. Okay, naawe kugamba yes, otuula mu nyumba agudo. Kale kati wano tuba tuyingira mu nyumba yaffe, ky'osuuka okutuukirako mu maaso ze pavers oba oluggya nga w'olulaba nti oluggya lwo lwonna lwasibwa pavers bulungi nnyo, ate nga lugazi, lusobola kusulamu emmotoka ziwera 10. Ono oluggya luno lw'olaba. Then wano tulinawo ka garden akalungi w'osobola okutuula. Ni kesi osobola okuteeka wano kagundi k'emmotoka oba ka umbrella, like nemuba nga mutuula wano. So ekikomera kyo okiraba, kyonna kirina senyenge, kirina lights nga w'okiraba. What, so kati ennyumba yaffe esookera ddala yeeno. Ennyumba eno ya mutawaana nnyo, si byakuwaanawaana. Wale bosi wange ali America yangambye, ha, basaba ogenda n'oleeta ebintu n'oteekako omutwe. Nedda, waliwo naawe ekintu ky'otuukako n'ogamba ono mu butuufu omukyala anyiriddeko, waliwo omukyala gw'owaana naawe n'ogamba ono anyiridde wadde wafuna. So eneyo ennyumba ya mutindo, ennyumba nnungi, si yakusudiya. Nyumba ina finishing mulungi, erina design enungi, erina lightings enungi, buli kimu ekikola. So kati wano wetubeera wano, obeera oli wabweru waayo, era ng'ekifaananyi ky'olaba nti ky'ekifaananyi ky'ennyumba engazi obulungi. Okay, ennyumba erina design enungi, ennyumba erina finishing mulungi,
Bino batili afe lipya batili pya batili pya so ka beauty keko awezo gama netaga house plan yayo masabangeno ndinatane yangu 10 njaji zimbabu sikumasimi njaji zimbe mbare njaji zimbawa mbarara yes mukope ko ku fashion ze ziriko tulemo kuzimba enzimba zedda nenga tukope ko ku fashion so enyombo jirabye ka finishing ka paste keko kama sama saa inabu spotlight kwe gamba ichiro teru kwe kwa samba ate wano muziki za sirabi eo ino walo light na wano walo light atene eno imanju tunayo light yayo nga wajiraba so katu ingire munda so kubanga tulaba other features tulaba kubisenge ka finishing kwa mukaraba ka finishing mukaraba twajileta ko bati ali tena bakugwa bulungi so lero sazeo jibaletere ngewedde bulungi nyo so kati zina nyumba tuna shades bili nga wola babot eno ka design akajja bulungi kifanani kyaffe awana tuna spotlight then eno we first shade yaffe nga wogira babot wantuna ebigondi tugenda teka mu bimuli yes so katika tuingireko munda tulabe gano ge madala agayingira mu nyumba yaffe wage kandi kaliko tarazo so ino shade yaffe ino shade na tarazo chimuli cha tarazo era otuka ono shade ino ngazi bulungi erina spotlight wano ekisenge kino kiri kimasamasa kiriko luinja si lunch okay then oluji lwa olulaba lugazi bulungi ndoza lufuti nga 12 oluji lwoka olw'omu maaso okay so eno a second shade ewala abafuna ko pulana abasooka naye nga nawe oba ogyetaaze jangu kukolere ogendo zimbe nyumba y'ekiroto kyo so wetuyingira munda katisoke ne sitting room eno lyeddiro lyaffe ekisookera ddala ku maaso ogenda kulaba gypsum designs amataala mwegale buli kimu just tubulako masanyazi gypsum designs ogenda kulaba nti tulina bu design obulungi tulina bu spotlight obulungi obugenda okuba obutaala ekiro wano ojja okuteeka TV yo then ate still wano osobola okuteekawo obumulimuli namuno uteekamu obumulimuli so at least n'oba tusobodde kugula eno ennyumba nawe kopa ko koleka dish gypsum ceiling obaka TV wall section TV wall section ojirabira ddala nene bulungi omusiru ku kisenge kiri futi nga 10 TV wall section yeka okay then wetuvaawo ate ntutunuulira gypsum ceiling gypsum ceiling ojiraba nti erina obutaala spotlights obulungi erina ettaala eddungi ennyo erikuba mu sitting room etara dungi nyo ka design ka gypsum mukaraba so wano mu mabbali mu waguru tubamo no lights obuitam ekiro osobola okuteeka kono gamba kati kako buli obutaala bwoka bwake oba noteekako zino spot lights zake oba noteekako lino lya wakati oba nokozesa zino spot lights ezili mu TV wall section ekisenge balina gundi gye bateeseeko masa I've forgotten how they call it anenge masa akuba yabuze wita ga kujiza ko mkono so nyumba ya folidaba ka design kokeko ka gypsum design sitting room ngazi bulungi ekuwo mwaganya then this is our dining room ya fina studio ne jude gypsum ceiling nga wogira ba the best designs erato ya ukananya na wali okay, ichenja wote eno si kimuli eri square naye nga yonejudde obutaala nga wogiraba. So wait dining yaffe weri to know after wash this is the mirror okay so eno sitting room ne dining ngazi bulungi nnyo wetuvaawo tugenda kutunuulira effumbiro wobeera no mu dining room amaaso gajja kuba gatunula mu ffumbiro ffumbiro lino baalikolanga wano luyinja okay then wano ne bateekawo threat so lino lyeffumbiro lyaffe nga woolira ba what lipya
inetala dungi ateri na ne design inungi kuchisenge. So hatuna ne store wale tugena jiraba. So tuna still spotlights kitukoze kubanga amasanyazi tegase na nyumba yandi badenge yakabulunji nyo. So wano wetutunole wantu batuli mu entrance mu lukubo olugenda mu bisenge bya fe bisatu. Ebisenge bino otuna ko kisenge kuliko gypsum ceiling na matala ga mirundi esatu. So katusoke ne master bedroom. Ene master bedroom yafe. Master bedroom wajiraba tiles no jinyo zinyirira atenga ku kisenge tulina ko gypsum ceiling design ne tale dungi. However client okiriziwa kuchusa etala noteka ko fashion yo yagara edenisa lyo ligazi bulungi nyo for fresh air era oyimirira wano ugenda kwa biradale bwe olabe compound enungi enyo ne kavyo eri wansi. So tugezako kubalambuza ennyumba eno etundibwa eri kikandwa ku miliyoni 2.8. Ennyumba singa ebadde kira yandibadde ya miliyoni nga 2.5 because mulabe ennyumba zetuleeta ngaate negisinga omutindo. So tuyingira mu wardrobe anzikiza naye wano waliwo wardrobes then and tulina bathroom water heater tulina showers tulina bathtub buli kimu mwekiri eky'omutindo ddala ngaate kya mulembe. So ene master bedroom yaffe katulabeko the second bedroom wano tulina ebisenge bibiri bigabana toilet emu yeno toilet gwe bigabana ebisenge bibiri naye eri full finish it buli kimu kirungi nnyo kugamba tetulina amasanyalaze munatusonyiwa where there is darkness. So this is the second bedroom nayo erina tiles era erina gypsum ceiling nga wogiraba designs ezakabi ennyumba ewunya bulungi ekyali mpya tewabangawo muntu yena ajiyingiramu. So this is the third bedroom as we are winding up with today's video or house tour. This is the third bedroom nayo ngazi bulungi erina gypsum amatala amalungi designs enungi n'ebintu ebigwa mu tulubeere. So katulabeko wabweru the boys quarters and we call it a day our dear viewers, but thank you for having Real Estate. Thank you for having Masaba & Sons. Keep subscribing, keep sharing with your friends. So kubanga tukuza channel mission 50,000 subscribers. Then in a store yafe nyumba olaba nti nyumba endene ate ng'etudde ku ploti esobokera ddala ku muntu wa wansi. Okay, so in emmanjo tulinayo shade naye erina talazo nga wogiraba wo this is behind shade zino nguudi balkoni z'amaanyi nga zi nene bulungi. Okay, so zino boys quarters ziri bbiri nga woziraba then tulina n'amazzi oluzzi lwawaka lubulako okuwanika tanka yoka naye ng'ago amazzi bamala dda ogasima. So wano weboleza engoye for sure munekwasa kirala but there is this house is worth it. Is worth it. Nyumba ene eri worth it. Kati zenga omuzimbi my estimation ene nyumba egwede miliyoni nga at least 2 wali wabaguze poloti n'okuzimba okusinziira ku mutindo gw'ebintu gwe bakozesa. So potential buyers oba clients mujje tutule tulabe payment method for those who want to pay half then we agree but you can own this house. Tutawana na kuzimba na dawa mabantu wanga abali bulaya gure nyumba yo jireke wano bakuwe chapa cho chibere mu manyago wojango gamanzize buziwa ngenda wake wange tutawana atesimanyi kasure najera atesimanyi ekira oli mu kupangisa apartment buy a house. You can put your mom here, you can put your dad, you can put your relatives ne babera mu nyumba eno abaana bo babera wano bali safe ne babasomera Uganda during holidays they can come and stay in this house ne babera space y'okuzanya
kwegamba nga buli kimu kiweesa omwaganya okuba nga omuntu afuna freedom. So katubasibule, I thank you so much for always being here. Thank you for having Real Estate. As I said, let's make this channel grow. 50,000 subscribers, the mission here for Mitwale Town. Get to agar, and I know we can make it together, me and you and a friend, we can make it. Yes, this has been our house tour at Chikandwa on Hoima Road. Very nice and looking beauty house, good for family purposes. See you in the next video. I sign out.